Tabangula wana akatale ka Owino Amisa Kabanda ne RDC ani amina lutanga encha ya lero wabadde wenjege gudde katale ka Central ku Dembo bakaito Owino abasirikale ababadde babagalidde Dembo asibwe basaze ka bakozi mu katale kano ne babakwata ku mpaka watali kubabulira kye bakoze paka ku polisi ya Kampala mukadde kitegere kiseluvanyuma nti bano nanyini midala manyudwa keri abosa yali abapangisa ku midala jino mu kisero mukulembeze w'eggwanga bwe yali tannayisa kiragiro kya kuyimiriza kusoloza mu katale kano era DPC wa Kampala mukadde abayimbuliddewo ombulaga oyo naye bakkirize nti eyababa obuyinza era yaleeta n'etteeka mu katale tekyali balandironi no maketire nti Owino bwabamesa Kabanda emidala nga gyamusala akkirize nti gyamusala akkirize agende wa muzeeyi ateese naye bulungi naye ave ku Basuubuzi nkakasamue nti nagamba Basuubuzi baffe naddala NRM bayerimu ntebo olwaleero tulina kubakuuma banda ebintu byabwe abo bonna bamenya amate kujakwata Basuubuzi mukaleka sembali tujja bakwatako era tujja bafuna nagamateka mugagamba so nga tuga President Museveni yonayona gyetuli awonana kulwanyisa wamenya wokala nti wali kuwasereza bwalandironi bana abamu abakungu mu gavumenti be bamu abakola kulugu wange bamu nomukatale kati sekamu wa katale ka senti bali kudemba akamanyiddwa nga Owino omuzirange e Kasule yeekokkodde obukulembeze bwa KCCA minisita wa Kampala ne RCC Amina Lukanga ku by'okwefuulira Abasuubuzi ate okutandika okubasaba empooza omukulembeze w'eggwanga gye yagoba naye otulwayo kitwennyamiza nga mubakulembeze abali mu Kampala muno oli muli ne minisita wa Kampala Minsa Kabanda omuli RCC wa Kampala Amina Lukanga ne depute we okudda ku bantu baakatale babatulugunya nga bakomyawo balandiroodi ffe tubagamba nga abakulembeze ab'Abasuubuzi tugenda kusigala nga tukwasisa ebiragiro bya pulezidenti era nga tubiteekisa mu nkola jayaleero zibale ssaawa nga 5:45 bazze mu kituli kibata bengaazi ne bakwata Abasuubuzi ne babateeka kabangali omuli ne shamani w'ekitundu ekyo ne babakunguza ngaekyo batulaza nno kiki landlordi abagambye bw'ayagala kayumba ke ne sente zonna ze badde babawanja ezebbanga lyonna onamwanjagidde omukulembeze w'eggwanga aveeyo akwate ku bantu be bano ababafuukidde ekyawalulwa kuba basusa okubatigomya mu katale kaabwe mwe bakakkalabiriza egyabwe kusokodikapa tubabuuza musango ki ogukwasiza abantu bano bw'ate bano babatugambye baagaana okusasula landlordi ddala ssewa w'ekitiibwa pulezidenti w'eggwanga abalandlordi wabakomyawo mu butale abapangisa bano baddeyo mu kyalo kubanga etteeka litugamba bulungi nti wakkiriza buli muntu yenna mufuna mpola okukolera waali era ng'obuyinza bwabukwata n'obuyinza mu gavumenti ne tulaba ne state council ngeze tuba tukolagana nayo naye kitwennyamiza olw'abantu abo babavaayo sekinoomu nga batugamba nti bo obuyumba bwabwe bulina okusasula era tebabyagadde bigenda mu kkooti twogeddeko n'abamu ku babadde bakwatiddwa n'abamu ku Basuubuzi ne batubuulira ekibaddewo nsanze ku mirimu gyange emali yange efudde abasirikale bajja bankwata ndipenda huko penda huko omukazi atukwata byatukwatira atugamba mulwaki tetukkiriza abantu kusasula muwe bakolera ate nga muzeeyi yagamba tewali kusasula ddamu ekikwekwete avudde kodi Kampala waggulu tetumutegedde tebamwogedde manyi kumakya nga ndi ku mirimu gyange ngenza okulaba nga abasirikale bajja nga bankwata naye ng'ensonga enkwasiza sikola ki sigimanyi bwe batujje wano embeera y'okubanga bakwata mu mbeera embi bakwata kandooya bikibwa ebityo nga sitegeera ki kigenda mu maaso era olutujje wano batubuze mpaka kodi Kampala.